Mwana nange ndi fine already nafuna omusajja. Sure? Nafuna omusajja va kwoli. Nenda ku mwana gwe. Kyogamba wafuna omusajja. Omusajja. Wange? Nafunira ddala omusajja wange njagala mwagala andabirira. Kola bwennyirira. That's good, so good. Bannange mwana gwe nenda nakimanyirawo. Nakimanyira oli mukazi mulungi tosobola kubulwa musajja. Webale nnyo mwana gwe kunsabira sala nafuna omusajja wange anjagala mwagala tuli bulungi tetulina buzibu bwonna. Mwana gwe njagala mwekoze ebyabalungi. Bannange tubyekoza nkolera wano. Ex wange akolera wali kati mbagenda ku mulimu muyita ko. Yera banaye ex oba atunula atya. Agenda fa. Bannange njagala afe. Njagala mwekoze ebyabalungi. Komeona blocking and akam blocking and era ndam nakubira nzane blocking and ndam nakubira. Mukwano tomuwa chance. Todda mabega. Sidda mabega. Totawana kudda mabega todda mabega. Sola. Todda mabega. Ndisanyu ndaba bwengezza omuntu yali akoze. Tukigera ndaba n'akabina keeyongeddeko. Sokompewa ne mwana gwe. Wewe chomunange. Mwana gwe baze Katonda bane mukama nga mulungi. Mwana gwe njagala olabirira omusajja njagala omulabirira mwe buli kimu sajanga. Ali comfortable nange tuwekola ebyabalungi. That's good. Yene sana tezinde kamusajja wange ndogera mufubira akatooke. Kyogamba ogenda wakanda bakoddayo. Mwana gwe kangenda ndabira omwana w'omukazi. Mwana gwe genda omulabirira ate banne n'agamba ki? Naye tujja kuddamu. Kale mukulu. Naye nedda nkumanyi gwe obeera nnyo busy wano wootajja nja kukubira essimu. Mwana gwe nnyina okujja. Oba nja kweki. Nnyina okujja n'endaba ku mulamu. Kale. Tukale mukwano. Kale bambi. Bannange sikirabanga kino. Neera nakitegeerera wakana kano nga kalungi. Naye banaye abasajja mumanyira olaba. Olaba omwana bwe yeeyagala kati. Oh my God. Naye banne erinda. Wange. Ninga awuliddeko ku nnaasi wano. Nnaasi abaddewo wano naye agenze mangu. Nga agenze mangu. Badde nze kabuzaako kamaama. Aha. Ate munaye abaafuna abasajja. Abaafuna abasajja abapya ayinza okufuna obudde obutuula. Yafuna omusajja omupya. Yafuna abasajja tekyalina budde butuula. Banne Katonda nga yeebale. Omwana nga abonyebonye n'abasajja. Yamaze n'afuna. Nendaku. Kyogamba kyamaanyi nnyo omuntu okufuna omusajja. Ate si kyamaanyi. Kati gwe okiraba nga kyamaanyi kyamagero kya muwendo nnyo okufuna omusajja. Era kyamagero. Era ng'oli bwe yamulekawo none agenda mulekawo gwe linda olabe. Naye banne kansooka embuuze linda. Nnaasi yakola ki? Ate kiri luddawa. Njogera mazima ate olaba. Oba oyo muwala bannange alina bisiraani. Kwangenda ne neebuuzaamu. Nokimanyi Nansi yandiba n'ebisiraani. Ng'alina ebisiraani. Naye nkubuulira ekituufu. Ojja oyogera Nansi kye yakola. Nansi ajja n'akunyumiza ebyama bye, n'omusekera, n'osimayiringa, n'ogaba banne Katonda nga yeebale nkuwulidde nno nga mwogera. Naye olaba kyo ekyamazima okiro akaakaana nagaana okukaagala. Simanyi omutima gwange tegumwagala oba namukola. Naye nga talina kye yakola. Ebyaddala azze wano ne ngamba ho bannange kaako. Nenjagala okukadduka naye nga sirina kyakola. Bannange saagala kaana ako naye ate ko kanjagala sikaagala ate oba. Azze wano antegerako mbu yafunye omusajja n'engamba yafunye omusajja bitegeeza ki? Twakalaba bafuna abasajja oba kyamaanyi nnyo okufuna omusajja. Naye kankubuuze. Baali bakukyayeko. Nze nga bakyawanze tondaba nti siri mulungi nnyo ali awo n'ate tebankyawangako. Naye ate yo omulungi alina akabina akakomeeri naye ate bamukyawa. Naye ate bajja sooka kukukyawa ofune omulala olabe essanyu ly'onoobaako. Kati naye essaawa eri essanyu lyawo. Anti linda kolabayo. Bw'oba n'essanyu lye ate tolikuba balala kuba si twakalaba. Kunakazika nti jjirako yenna ali excited simanye nga bwe yafunye omusajja. Oba kakana kabaaki bannange. Naye bannayuganda mbabuulire. Bannayuganda oba ffe abakyala tuyina obujja. Osanyuse n'ogaba bannange Katonda nga mulungi nze musanyukiddeko omuwala talina kye yali ankoze ate naye kirala tonkuba kawala naawe omuwala oyo mulungi tukkirize muwala mulungi abisaanira ebyo ebiri bw'abeera mulungi lwaki bamukyawa ate linda kunkuwadde ennaku nga omwezi ng'omu bagenda mumukyawa oba akawola kaliko byewaabwe kalungi naye bakalekawo gwamuloga
kati ansa ngifunye lwaki ogamba bagenda musuulawo olabye tomuli abazibu ate naawe linda kuleka linda olayika gwamuloga gwokakasa otya nti bagenda musuulawo bajja musuulawo ate ono yamulekeddewo gwe yali atigisanga bwamwagala ennyo nga simanya bwamukolera biki olaba yamuleseewo akatona ono yani agenda okubeera naye bagenda mulekawo bakawala kalina byewaabwe bakaliko mmandwa zakika simanyi nakubajja naye obutufu nga tuzemmaze wababuuza sitaani ku nsi atambula eyeefuula neyeeyubula yeggwe ate nno munnange ensingawo ku ekyo kyolowooza oli musota akawala kenneesibako gundi sirina musota okalaba olweggulo ku makya kajja kakuzunga simanyi nakuwa n'obuwala obwo konna ke kansinga obulungi asa togyogedde wekka Hello. Ndiyo baleta ssebo. Nyabo tusanyusa okulaba. Kale ssebo nange basanga. Kale. Nansi abadde afulumya ekaawa wagenda byagenza ogula abadde afumba so ayina yabaleta ayina n'agenda asooka abigule. Okay, afulumyemuko katono. Yeah. Kale tekirina buzibu. Omusajja gwe yaŋŋambyeko. Bihiya yenze nnyabo ndowooza. Badde manyi oba just mugenyi bugenyi. Anita, she's my girlfriend. Okay. Bannange. Abantu mulina ebizibu. Ebizibu bityo oba? Musajja munnange weetulisizaako bbomu. Sinnakutegeera bulungi. Naye ate bannayinamu abasajja mulimbamu. Bwera tokolako ku munoonyerezaako katono ku muntu gw'oba ogenda okufuna gw'omala gafuna ffa just. Simanyi na bwe mbikugamba oba nkutandikire oba mbikugamba oba mbigireke. Naye era bwe mbikugamba nja kuba nkoze olugambo. Notusooka osobola okumbulira. Ate nga Nansi mukwano gwange. Okay. Linda kusi. Gwe bukyangu obaawo simanyi oba obeera wala oba oviirawo simanyi. Gwe tokimanyangako nti Nansi ayina ebisiraani. Mbadde sikimanyi. Wabula baaba owedde kuba oli Nansi gw'oguddeko akatontegeera nyabutegeezi. Oyo omuwala alina ebisiraani. Buli musajja gw'ayagala yafa. Buli musajja gw'ayagala yafa. Namudiringira wano mukwano gwange. Mukwano gwange emmotoka yamukuba ayinako okugulu kumu. Yagwa ku accident kola olunaku lwe yasula naye. Enkeera olwafuluma. Teyatambulako wadde ebigere 2-3. Okumanya oli omuwala wa bisiraani simanyi nakumanya. Onaŋŋamba nti ndi walugambo naye nze sirina lugambo just njagadde okugambako bugambi munnange. Naye nze Mukama butaŋŋamba mbu simanye saakulabula biki. Naye nga nze nkugamba ekituufu. Nansi yagenda wano waliwo omuvubuka eyamwanjula. Omuvubuka ku hanemuunu kwennyini. Omuvubuka kwe yafiira. Just yalumwamu mutwe n'agamba omutwe gunnuma ogenda omuleetera panado. Nga guweddemu. Era nkusaasidde anti mutomera nnyo. Manya abasajja mwansobera. Olw'okuba omulaba mulungi mujja nafumbirwa emisambwa mu. Gwe era n'omala gatomera gwe gw'osanze olw'okuba mulungi gwe tomala kunoonyerezaako. Kati nno asembyeyo boyfriend we asembyeyo nga gwe tonnajja. Genda omunoonyerezeeko yagudde eddalo.
yagudde eddalu ssaawa zino omulenzi gw'abadde naye mulalu. Nze mbikugamba nze Linda simanyi kulimba wabula mazima meerere genkugamba kati goddako bakati leero bannayo si gwe munene gwendaba omunene simanyi oba gwogenda bbeera otya ndowooza gwogenda fuuka mawube zolo mutomera wabula mawube zolo mawube ate ng'era oli zolo si gwe munene n'ojja nnyumira obwa zolo anti mutomera olw'okuba omulaba anyirira n'ojja n'ogamba bufuna bufunyi ate badde oteesankole ntya kati nakyo kibuusa omuwala mwesonyiwe naawe muwala mwesonyiwe otambula ogenda oba oddukidde wansi simanyi nze kuba nkulabudde ate akutemyako oyagala wambazi nze nkulabudde era oh my god ndi bulungi mukwano oli otya bebi wange wamulabye okakasa munaye ono bebi wange ngaye tweyagala naye nga wamulabyeko omusajja omulabye munnange eza nti musazi wano talina ne byaŋŋambye ati munaye boyfriend we alabika tayogera naye ngaali wano yeetulidde wano talina agamba aba wafunye omusajja naye nafunye omusajja ampa emirembe omusajja wange talina buzibu olaba best friend wange yono best friend wembeera wabeera kyendya kyanywa yono era bwonnonyano nga siriiwo mbeera wali kadukabe bambi yono mukwano kakati bebi sokotulekona munange wale kufuna omusajja mulungi mutuufu omusajja wo mwagadde ensonga zino nkulu ye tagenda kubeera ngaoli nedda ensonga zino nkulu mbadde njagala tuzoogere ng'abantu abakulu ogambye omukyala ye mukwano gwasinga naawe oli mukwano gwasinga nnyo tulakanonkagala kaki bw'otabadde kandukuviire ku ntono olubadde omukyala oyo ng'ayingira bali toliiwo era nga bwova mu katale so naye antegeezezza nti ekisiraani ekiri ku ggwe n'ow'emmindi asena antegeezezza nti ekisiraani ekiri ku ggwe n'ow'emmindi asena omukyalo yangambye nti abasajja b'oyagala yafa nti gw'osembeyo okwagala yakwanjula n'agwa eddala so nantegeeza nti nziruke nguviire oleme kunsangawo kati simanyi oba best friend balina kweyisa bwe batyo mu mbeera bwetyo simanyi oba takwagaliza oba gwe tomwagaliza nedda wama nansi olaba ono gwe mmanyi oba sokoleke bebi sokoleke ono yabyogedde kati nono sokoleke nolino boyfriend wange nakunyumizaako naye yabiŋŋamba naŋŋamba nze sikukyayerwa ebyo nkukyaye lwaki paikyo era negamba nzinge nagamba ebigambo bingi nagamba ono yagenda naye ku mulimu namugamba ebigambo mbuze ngwensimbuuki oyo olina shaitwani nedda Linda kuwa manna naye nga lwaki onkola ekintu bwe lindako tugende eyo shaitwani ekubonya nzize wano ebyo byonna bye mugambye nga njagala okulaba oba anaasobola okugumiikiriza ng'erawo bwamugamba ani oli boyfriend wange bannange oli alabika yampaayiriza ono mugambye wamalirako nansi tetuli ba mikwano tuli ba mukwano naye nkola otya ekintu bwe kiti lindako wamwana omwami olaba n'akafuna abasajja ababa babiri naye nga bangamba ekintu kyekimu kono omwala nga sikikiriza nze just ono omwami mugambye mwami ki ate nga noli bwamugamba oli yayampaayiriza bannange ono omukyala golaba bebi musasulira ennyumba muwa ssente nyendayo ne mulabirira si muganda wange si naye nga lwaki onkola ekintu bwe kityo bannange wabula muli bazibu bannange oli mukazi muzibu nyo sikirabanga nako okola ki ekintu mbadde okuyambako obuyambi nga nali nguddeko ensimbu ddirwe nali nguddeko ensimbu ate eziriruddakwanga kati ate obadde omugabe bebi yabise yabigambye oyo muyaaye n'omusajja wange bwotyo bwamugamba oli
era nono naye z'obugambe lwaki oba ekintu bwe kityo noyo nze sinabikugambako ze nawe ndeka nabikugambyeko naye toswala akulimba nase nze sinabigamba nkugambye ate oyo omusajja mulaba alabika na muyaayi nze sinabikugamba omuwala gwendabirira gwempa buli kimu naye nonkola ebintu weebityo olabye abantu munange bebi oyo muwala abadde mukwano gwange buli kimu nga mugamba buli kimu nga mulabye akyokola ebintu byankoze no ekirungi tumwatulidde okitegedde kati naawe wadde ogenda kunekawo olwebyo ebigamba kale tomuddira sisobola naye bebi we bali